nga zikunuukiriza okuwera ssaawa 2 ez'amakya ga leero waliwo ekibinja ky'abavubuka abateeberezebwa okubeera n'akakwate kubaddukanya akatale k'abazirwanako ak'ewa Kaliga balumbye yafeesi za Boda Boda mu ggombolola y'e Lubaga ezisangibwa kumpi n'akatale k'ewa Kaliga. Abagoba ba Boda Boda balumiriza abavubuka bano okubonoonera ebintu bye basanze mu ofiisi saako n'okunyaga ensimbi ze bagambye nti zisoba mu bukadde 3 zabadde nga bakuŋŋaanyizaamu. Gavumenti yatuteekawo mu twekulaakulanye era twagaana abantu okuddamu batuuze mu mbeera y'okwekalakaasa wano ng'abantu twabakumakuma babeere wamu. Landiroodi baba balwanagana fate nagwe tugenda naye ofiisi yaffe okujja kujomba yabira mpango bajesonye ofiisi yaffe eri mateeka etambuza emirimu gyaffe tuli bantu bakozi yaba Boda Boda bagiwambye bagiteekako kufu ffe tebatuyingiza mu ntalo zaabwe ffe tuli ba Boda Boda twekulaaku. Kino kijja abagoba ba Boda Boda mu mbeera ne basalawo okwesasuza nga boonoona ebintu ebiteeberezebwa okubeera ebyabazirwanako wabula gye biggweredde ng'abamu batonya musaayi. kati bwe wangaliddemu twagala bintu byaffe twagala ebiwandiiko byaffe twagala ne ssente zaffe. Poliisi ssaako n'amagye badduse za mbwa okutuuka ku katale kano nga bakozesa omukka ogubalagala n'amasasi mu bbanga okukkakkanya embeera. Okusinziira ku bazirwanako abaddukanya akatale kano mu kaseera kano balumiriza abagoba ba Boda Boda bano okubeera emabega w'abo ababalwanyisa ekintu kye bagambye nti si baakukigumiikiriza. Naye nga aboogera bagoba abantu mu buyumba bwabwe tebajjangako mu Lubaga situbamanyi embeera mwe tugenda okutambulira. Nze nsaba busabi ebitongole ebyokwerinda mbeebaza mwebale kujja mu budde ne mutaasa embeera. Amakyamu kooti nebayimiriza bwebayimiriza ne babawa ebipapula ebibayimiriza naye kati ate mu kudda mbu banoonye engeri gye bakolagana naffe ate bajja na lutalo bajja na kukuŋŋaanya Boda Boda yonna mu Uganda yonna ffe tutajja kukkiririza. Sabiiti ewedde waliwo n'okulwanagana ku ani alina okuddukanya akatale kano wakati w'abazirwanako bano n'abo abaaweebwa ekiwandiiko okuva mu kkooti.